no omuntu yagenda okusoma nodda nambuto oni muntu muzibu nnyo kakati nza abantu bokukyalo nswadde enswaluse ekyenkanidde wano mami mbadde nsaba kunsonyiwa ebyo ogenda okolayo ku ssomero ddala mami nsaba kunsonyiwa obusente bwaffe bwonna obwonoonyi bwotyo nze ndi mukazi munaku nnima bulimi nenkeera ku makya nengenda nenima noonya akasente osobola okusoma okuvaayo nze saasoma naye mbadde njagala osome naawe otukuddala okulaba nti bakutikkira obeere bulungi sonyiwa mami kale tuula wano mami kakati sinza akuzaala sinze mamawo yeggwe kakati nze mbadde ngamba bwe nti okyali mwana muto nnyo emyaka gyo mito nnyo oteekeddwa okubeera nga osoma ssaawa zino kyentegeeza kyengamba kyekino obuto tulugjemu nedda mami olubuto lwange sirujjaamu toyagala kusoma nedda njagala okusoma naye ndaba wanene amawulire ku TV nga bajjeemu embuto nga bafudde saagala kufa mami nze mbadde ngamba twalijjemu olubuto noddamu n'osoma ne bakutikkira n'obeera bulungi olaba nze ni mukazi saasoma naye njagala osome nedda mami okusoma nkwagala naye saagala kufa naye mwana wange gwe saagala kufa mami olubuto tetojja ddujjamu nga mutudde wano mwami wange tuli wano munnange mbadde ngezaako okuvugiramu ne kawala kaffe kano mutuuseewa nze munnange mbadde mugambye engeri gyakyali omwana omuto ng'ateekeddwa okuyongerayo okusoma obuto tulugjemu nze Ssaalongo sikkiriza kujjamu lubuto ate lwaki mwami tetukola misango ebiri omuvubuka tumusibye era ate njagala tumusibire ddala avundireyo ono omwana omuwala sijja kubula busente bumulabirira nja kunganya mpolampola busente bwange bwefuna mu kibulooka mulabirire azaale omwana we abeerewo muzeeyo n'okusoma asome getolo wange emyaka gigenda mwana muwala bannange tuli kuswala kukya mwana muwala yali badde nga tujjamu olubuto n'asoma muwala tofuna kirowoozo kyonna kikujja mu lubuto zaala omwana wo abeerewo nja kukuzaayo osome nange obedde wano kyennyonnyola mami nti saagala ffa kuba abajjamu embuto bafa nange era ŋŋaanye saagala ffa teri kujja mu lubuto bwe muto musazeewo ddala omwana tajjaamu lubuto tetukola misango ebiri omuvubuka tumusibye ate n'omwana tumutte nze Ssaalongo eso kikikola wadde ensobi yajja naye ekyokujjamu olubuto nze sikikkiriza yono bituufu yamwogerako byonna kiriya okirabye bituufu kawala kalungi bambi oli otya mukwano ndi bulungi muula oli otya muula gyendi yenze Madina gwane nze Jennifer ate erinnya eddala gwane nze Nakazibwe weddira ki toddira nnyonyi tewali kyaggaali kirabye twala kintu kyo oze ekirala si musiraamu erinnya ndiwulidde Jennifer bayinza obutamukkiriza tata ayinza obutakkiriza oli wiringi okusiramuka nga lwaki nedda naye ate ono yakwagadde okiraba yatwagadde kasita teyeeyise bya kiyaaye tasobola byeyisa oyo mumanyi tasobola abalenzi nga bakyuka muto wange alikkiriya nnyo mwesige bwa bigambo bito naye neewuunya n'engeri gye yakwanyemu nagyewuunyiza nnyo nze nkitegeera naawe ate lwakimba nnimba nange nalabiddeawo talina bigambo oyo gw'olaba gwe nno muula omanyi abantu abalenzi nga bano kati yeemanyi mulungi ava mu famire omuli kasente bakyuka naye tajja kukyuka naye singa abadde muganda waffe oli omukulu ojja mulaba oyo ye baaba toba kushuwa era sisobola nakukakasa muyaye nnyo naye kambuuze ewamwe mulinamu kasente akatonotono tulinamu naye si ke kaliye akanje nnyo akatubeezaawoko weekali kale nsanyusa okulaba kasita muyinako akatono ko ŋŋambye nsanyusa nnyo okulaba kale muula bale kwagala muto wange nange nsanyusa okusanga muli mu lukiiko lwa kika ani abigambye nti mitingi ya kika
ne Auntie Maria. Ove no deri, ova kumutala guno deri, olugambo olukujjudde omukazi ono azunga. She. Olugambo olunjijjudde. Omanyi nti ndi munyiivu? Watuswaza. Omanyi okutuswaza nga tetunatuuka na wakano tujjako obuviiri. Kakunfaana. Naye zino enviiri ez'abakyotala si zaffe zino. Ffe nga tulina obumwanyi. Leero maama, mbuliddwa ne weemukeberera obulungi. Si gw'osabika n'abanga agenda mu nnyonyi kati n'akebera nti obugere. Ati singa empewo. Ate empewo kaakati dinamanya nti ebigere biba bifaanana oba tebifaanana. Ono nina omutegeera yenna. Nze nagambye nti omwana wamu. Naye ng'oy'okunfaanana nfaanana. Kalangi keeko. Singa teweevuze mu sipiidi awo. Lolata mukuliko eyo. Tuvuddeyo senga. Nasanyusa okuddamu okulaba. Nange okusanga munange. Kulika baby. Mwana mwe bali kusaba. Omwana yamuleese dda. Mujja wange nsanyusa okulaba. Nange okusanga. Bannaye kuliko omwana. Naawe oli lubuto. Nnyo nze ndi mu masanyu wano. Agenda azaalira mwami waffe. Ate obadde olowooza n'azaalira. Okumanya oyo mwagala nnyo nga kalira ka mwana. Okuva olwenda kitegeera nti ali lubuto omukwano gwaffe gweyongera. Okumanya gweyongera. Banna badde ngenda kumusiba. Naye ke nategedde nti oyo ali lubuto. Ebyokumusiba n'embivaako. Ate nga baamusiba. Ate ye nze yamusibisiza. Sinze. Naye nga bambi kulika. Lwakubadde ozadde leeti. Naye nno munange ebyokola twabikola dda. Walwawo buli kati nze wuno omwana ambuusa. Mukazi munnaye gwe takimanyi nti okubwesooka si kubulya. Oyize n'engero. Kuliko omwana gwe. Gundi mpola mpola. Ate kiki omwana si wabba waffe. Owaani gwe naani. Leeta gwe nsitula omwana w'abaze. Oyanguwako. Gundi mpola mpola. Obadde ki? Tolaba bwanfaanana. Omwana wabba waffe. Ate asinga kufaanana nze mwetegereze. Tomulaba? Kalangi keeko kange n'amaaso amalungi ago. Senga ebimu teweewaayiriza tuleke. Seewaayiriza. Senga. Okakasa ono omwana akufaanana. Mukazi gwo oyina empisa embi. Nze nga saanyiga ngamba ola amabanja. Abantu balamu. Obwo obuviiri bwolaba bwayina bakasitoma babusasula edda nga babulinze. Nali sobola bubalekera. Kati we nabalekera gomesi zo zituuse wawazireese. Obeera ku saluni. Ekyogamba wajja n'otansanga. Naleeta gomesi nga tezironeserezo nga nzireese omukazi ono eyeewuusa. Nga bwe wali ofuba okubikima wafuba nga ne bw'otansangayo essimu ogikuba. Amasimu ne gajula okunjuzaawo amatu. Twala eri empisa zembi. Kati lwaki tewakuba ssimu ng'ozireese? Kazi alina empisa embi n'oleekaana n'olejja n'odde eno n'odde eri. Kwata obusente bwo olowooza wali oba obanja nnyo. Wandinyongereddeyo ddala nno omutwalo. Era zange. Gomesi naawe ziruddeyo. Twala eri. Zikola ssente. Ziba zikola. Singa kati waliwo abalala abazitwala edda nga nakola dda kasente. Omutwalo. Sisobola gukuwa. Wanyiiza nnyo mukazi gwo oyina empisa mbisigala nakuddamu kufunira bakasitoma. Genda tuvire. Nze Auntie Maria kuno ku KIRIBEDDA nze mbamanyidde ennaku. Nze mbawa ku mabanja, nze mbakolako obulungi, nze mbawa obuviiri obw'ebbeeyi. Ndaba bw'otunula ate olina kaviiri kange. Kale kati tuvire tubadde mu byaffe genda makubo. Nze bakasitoma nja bafuna ne bw'otampa. Kale zo gomesi nzifuna ddi? Ojja zifuna nja zireeta nazireeta dda nga toliiwo yeetambuza ebitamukwatako. Bannaye toyomba. Atwala eri wama. Nja zikuleetera kasita ssente ozifunye. Okuba essimu bw'otansangawo kuba essimu nga bwe wakola ng'ozikima. Atwala eri empisa embi. Kuba nze nsinga ekisa kuno. Genda kasita kusasudde ssente ezo. Kale kambalika. Olukazi olwo luyina empisa embi. Lweyo ku saluni nja bikunyumiza. Obadde wa saluni. Muto wange. Omugenyi tumutwala alyeko kamere. Nafumbye ekimere ajja alyeko kalangi. Mulolooza tekibe kyalulaga. Leero naawe. Kijja kuba kyalulaga. Tugenda olaba naye akkiriza. Tugende naawe. Temukubya. Ningani akuba. Ngaze wendi. Haja olaba nyambadde empale we namusanga. Taliyo. Tugende. Tali ate gojja nakumpa ne kasete. Nakolabye ddala bw'atusayinza. Ojja kumpa kusente. Wamala olata mwetegereze bulungi. Omulabye kalangi kange konna bwakalina omulabye bwanfaanana. Senga. Weekotamira emisana. Lolata nagaana okumanyiira gwe. Nakugaana okumanyiira.
Laba bwe wayiriza tunuli omwana ono. Gwe tomulaba nga afaanana. Omwana afaanana maama we tudde mu mazima. Mu famire tulinayo omweru bw'ati. Laba obweru obumuliko n'obulungi bwaliko. Twekiddamu. Nze ndi mubi. Wale wafolabawo mubi oba lobatiye mubi. Oba gwe oli mubi bibyo. Naye nange natidde buti kwogera. Omwana afaanana nze. Mmwe muzaala abaana baba n'ennyindo nga zaabyabyatala ku mutwe gya. Naye gwe kantu gwe bakukolizaawo. Naye senga amazima gakutabula. Mazima kya. Bw'alabyeko mukamwana adda musezaala we bw'atyo. Ate nakugambye okukugoba wano. Nja kukugoba. Senga nze kyogenda sikina mu buzibu. Kasito olina ono gw'ogenda okusigaza ayiri lubuto agenda bazaalira omwana ow'ennyindo ennene yewammwe naye nze ono temumwessaako afaanana nze. Kati kola booti. Kasita nina oli agenda okunzaalira omwana anfaanana. Kati kwata omwana wo mugende. Nese nga twogere ku mazima ennyindo olaba yalobba ati amazima ddala. Gwe nagambye dda sirika. Sirika ojobajja nnyo Lolata. Ye bannange Lolata kisikuloga Lolata. Senga ki ekindozaawo kye njogedde eki? Lugezigezi. Nakundabanga mukamwa. Nze nakwekuliza wali empuuta yange yonna n'ogimala mu ntamu. Lumonde n'omusaanyawo naye Lolata tompa ku kitiibwa. Buli lunaku n'onningiriza nga n'ondaba mukamwa. Kati ate onaakoze ekijja kyokugamba nti nno omwana takufaanana. Obona bubuzibu buli awo. Empuuta yamuluma ginnangira buli lukya. Oba ongamba okugenda ngenda n'omwana wange. Ate kikisenga ngambye ngende. Senga abadde asaaga gwe tomumanyiranga. Tewali yakusaaga nga bango baana olukedde. Nawe watutama kati era okomezaawo katemba obadde oleka wakigenda. Ogendako. Ewafandi. Ate kukolayo ki? Ongambye ngende. Leka naawe ebintu tobiteeka mu ntondo. Oyo omwana waffe ndowooza olaba kati ono omwana waffe ate omutwale. Wano wabbaawo olina kutuula wano n'omwana abeere mu kikaaki. Ndowooza omulaba. Omulabye bwanfaanana ampulidde ne kawoowo n'asirika. Ewammanze jjajjaawo. Wano weewammwe ddala tulina gy'olaga tuula wano. Anti toddamu kuŋŋamba byakungoba oba ongobanga oba lumu. Bane musumba. Okyali bujja omanya ebintu bya bulimba. Madam Mebo, ze nakugamba mulina okukkiriza Mukama kuba Mukama akukolera byamagero ebinene n'ebitono. Oge mazima nnyo bino bye tukola si bya bulimba. Olaba nabo ba Pastor Kawoya onatuconnectinga mumutya nnyo naye mumutiira ki naye ba sponsor barina bano betuva okusisinkana be ba sponsor be. Bannange nze neewuunyiza olaba batuwadde obutebe batuwadde emizindaalo n'ettaka ne batuwa. Ate kyo kikyali kituuza Mukama kyakola. Batugambye bagenda tusonderako tuzimbe n'ekyaki etemagane ng'omuntu. Bannange nze kati sikyawakana ate lulimbadde mulokole naye kati ndi mugumivu. Bannange kyolina okukola n'okkiriza Mukama kuba Mukama oyo yakola ebirungi ebinene ebyamagero. Olaba tufunye bino bye tulina kigeze kyafuna ebirala bingi. Mbuliro ono towulidde mbu tulinayo ne tulipu kugende UK. Tondeka musumba. Ate nga nkulekera olina okuneekwatako kuba already tewali wensobola okugenda nga sikulina. Bannange era kyolina okukola kuneekwatako kuba tulina okutambula babiri. Ekyamazima Katonda wa buyinza gwe tomubuusabuusanga wadde n'akaseera n'akamu. Mpulira ssanyu musumba. Musumba Mukama yebaze. Amina sebo. Je baleko sebo. Kale, ye baleko sister. Kale DJ Reino. Ogamba ta DJ Reino. Je ndi nange nkikwasaganya. DJ Reino. Wanje. Twayogera nga njagalo je osabye naffe ku church. Anga omanyine obwa DJ nawe musumba. Mbere naye nga nkaza na nkwasagena onkwasa giri. Ngomanyi kirabu nezimpita. Obimanyi nawe musumba. Kyo kituufu naye olina okujja wakiri tufisize yakadde ojje osabeko wakirako olumu. Musumba ondaba nze Mukama Katonda mwagala nnyo
nikubanze nange musaba buli kanaku kyobola nange nkufuna emirimu DJ ne bankubira jangu eno jangu eri lwakuba kale oluusi mujjira ne mukisusaamu naye tewali buzibu ojjanga ku kyaki n'osabamu wakirako olumu musumba anti lwakuba ffe tukuba byuma biki tulabanga emirimu gyaffe kale nga mutemujagale jebale konyabo kale se nawe jebale kale nyabo yes mukulike emikolo kola twagiyitamu janyuma webale kusaba yes basabira ddala naye gwe mukulu wani kuba sikutegedde bampita afande John nyabo ye nyabo afande ate buzibu ki asibi abuzibu kuba engeri gye twakola wali ku geeti katwali tuzze kufuna ku byansasula ku sente mu mwakuuma ku geeti ye nyabo ebintu by'akasente ebyo nze sibitegeera ge mazima naye waliwo wensobola okuyitira n'ebikwasaganya bwe kiba kikola tewali buzibu senga waliwo akwagala wano ebyamazima yajja bimaliriza naye nze binyinze nkuyitira oyo osanga ye yabitegeerako naye nze sebo tusanyisa okula nange okusanga nyabo gendo kale sebo nyabo nobo talita ntebe jebale kale jebale ko nyabo kale sebo nawe jebale kale senga yenza fande John nyabo senga yakatondokera kigwa talina misango kwetowulidde kino afende nze abantu abo bantama sibagalira ddala wano bagenda kutwala Robert okuva olwo taddanga mukulabika Robert yalina emisango gwolina misango ki saagala bantu abo senga nawe leka kunnyonnyola otegeere mbadde ntiridde bwereere kubanga talina na byambalo sebo kiki ekikulaga nti oli afende wewe unataka kunizarau wewe mimi ni afande sebo tekerawo kifo oli afende kakati afende munange onootusonyiwa tetolowooza nti nno tuli bagayaavu oba tuli awo twasulayo gwa naggamba munnange tuli walo naffe tuyiyayiya engeri gye tujja ku poliisi tulabe Robert lwakubanga ebintu by'ensente bikyagaanyeemu naye nga si bugayaavu taata Robert twagala okujja okumulaba mama ensonga endeese wano si ya Robert nsonga ndala nnyo nsonga kyate newe na okankana kiki kakana nze nange nabye ebyangoba ku mwami wange omwamusajja ne mugoba ebintu ebyo afende sikolagana na bafende nze siri muntu mubi n'akamu kati nnombuulira ekikuleesi kati kindeese wano nzize ku byensasula kuli twakola ku mukolo tuba tetuze kunona ku sente esente ani yabayita okubeerawo ku geeti nga be baali abakuumi b'omukolo naye lolaata okujjako nammwe okwetumiikiriza ani yabagamba muleete bafende ku mukolo era kyovola bagwayonooneka kubanga mwetumiikiriza ne muleeta bafende kati kiki ekyabamuleesesa ddala kiki wano kiki baali bayinza okubbawo kye twali tusobola kukuuma nze mwennyini nkuuma ndi mukuumi wano wali wayinza okukwata ku kintu nga wendi naye senga sinze nabikola mpozi ngoyagala bwagazi kunnyombesa gwe olugezigezi lwo kantu gwe oteekwa okuba gwe wapikaapika Robina muleete bafende wano bakyankalanye omukolo kakati taata ebyo ebintu bya sente zoobanja sente mmeka tubanja emitwalo 7 nyabo lolata olaba akajanja kamwe olaba akajanja ko n'olugezigezi omusajja esente ezo zalina zasaba twamugulako kibanja twakolaki olaba kati ku ssaawa eno eri gye wali otumanyidde si we tukyali kati tuli b'amaanyi nnyo tukwetaaga ebyaddala kati naffe enanga tugirina ebyuma tulina wandize n'otuyambako musumba okusinga okuba ennyimba z'ensi jangu mu kyaki yaffe okole ki ojja embwa DJ eno mu kyaki yaffe okuba ennyimba za Mukama naye munampa sente zenjagala nze Mukama akola n'ekirala bwe tunaba ng'olaba era tupiikinze kyaki yaffe efuuse y'akabi tujja kufunirangayo nze mba njagalirawo sente saagala ebyo mbw ate tujjafuna nze njagalawo sente musumba jangu yitirayooko ekyakasente tokitya kuba kati tuli b'amaanyi tetukyali waliwe wali otumanyidde jangu tujja kwogera tokitya kale musumba buzi yitirayooko Mukama asobola okukyusiza obulamu bwo gwe mwesige jangu osabeko wakirako olumu otuyambeko ebisigadde obimulekere kale musumba njafuna olunaku nzije nkikoleko naye kale akasente ako mwina okongezaamuko ekyo tokitya tujja kwogera kale musumba ati tugenda bakola batto bamatiza eddiini ekyamazima
omulimu gwo tukyalina munene. Tukyalina munene abantu tulina bayigiriza eddiini bamanye Katonda yani. Wuuyo omuwulidde atandikidde ku ssente. Ekyo tekitya naye ono ye kasita tumufuna kuba ye mwesiga kuba mukubi w'enanga mulungi n'ebyuma abantu tuba tubalina kuba ye mwesiga ku kyalo kuno yakuba. Kale kikwasaganya tokitya. Kale musumba kale. Okuyimirira obuyimirizi bwali ku mulyango ne mulyoka mugamba mbwe emitwalo 7. Ezo zonna sente zigenda kuva. Nesengola yako nyimirwa ku nnyombe. Sarabi naye yabikola sinzi. Sirero wina lwebimu bye rugezigezirwamu. Kuba kantu gwo yino akajanja kanji n'olugezigezi. Senga wayo sente ekyo kigwi. Ziri ludda wawazimpadde. Ndowooza olaba akajanja kamu. Nayisenga emitwalo 7 looza mingi nnyo. Kweri ebbaasa gye baakuwa ensave nnene. Sirika. Ebbaasa yaliyo. Wamma afende. Ono byayogerako musimanye ebbaasa yali njerere mwagiramu mapeesa ga lugoyi. Baleeteramu mapeesa ga lugoyi. Kaakati nze ngenda okola sirirawo sente. Naye kye nnyinza okukola. Afende ntegedde nti wakuuma wakola omulimu. Kati waliwo bulungi omukolo wagulaba bwe gwatambula n'ebintu bye baleeta wabiraba. Kati nsobola okuleetayo akasawo ka sukaali oba ak'omuceere n'enkuwa n'ogenda naako. Mama, mi kazi yangu sio ya chakula. Chakula ilipi? Nataka hela zangu pekee. Ndio mimi niondoke zangu. Pesa ndio nataka mimi. Afende. Ekyamazima. Nze gwolaba nasoma n'Abangereza. Olungereza ndumanyi nnyo. Lwakubanga ebiseera ebimu omuntu ayinza okunsanga nga sisobola kulwogera bulungi. Kati mbadde nteesa tetwogera Lungereza. Twogere nze naawe olulimi lwe tutegeera lwe tuwuliziganya. Kati akasawo k'omuceere nkaleete. Mama njaganze sente omuceere nyenda guteekawa. Sina nsawo egenda mu muceere. Okugulya ewaka. Ate era ne sente z'osaba ogenda zigulamu mmere. Kati kankuweemu lumu omuceere. Hapana. Kakati tusobola okuwanyisa bw'oba temukolera mmere nendeeta sukaali kuba munywa n'obuugi obutali mu sukaali. Lata tugende tuleeta akasawo ka sukaali. Senga ayagala emitwalo 7 gyokka. Ziri luddawa. Emitwalo 7 ziri luddawa. Nesenga ozirina. Osasulirako ku muwala woofa. Sirika. Sente weziri. Wewe uko mtu mzuri, wewe unaongea vizuri, sio kama huyu. Afande kano kaveeko. Kano katabuka obwongo. Bwe njogera ko tekategeera nti mbanjogedde ekituufu. Naye kono keesonyiwa kati okolagana nange. Ono muguwa ddalu waye ezimu zibeera nga teziriiko. Olw'olumu ziviirako ddala kati byayogera tabitegeera. Naye nga bwe nkunnyonnyodde bw'oba oyagala sente ojja kudda nga mmaze okwogerako ne Robbina sente azindekere nzikuwe. Okugenda ngenda naye oluba okudda wano sente zange nzaagala. Afande nja mugamba. Zonna. Kubanga ye yakuwa omulimu. Kale afande. Ndijangako olugezigezi. Obadde oyasama ebyebbaasa bikwatako. Baasa bagiwaggwe. Naye nga mwali mu mapensa gangu eyo basi. Gwe. Lorata tontankuula kantu gwe. Gwe nno zinga olugulu olwakyama. Asimbala ku baasa yange.